atenderezwa gulumizwe oichitafe tonda na mama na mgereka abango buangwa mbuangere bwabo mbichitangala kusindike ichitangala ndi kwa gara kusindike lo kwa gara ndi bumu kusindike lo bumu ndi dembe kusindike lo dembe bagombago chewa gula elizala enkambwe gwaka sugwa kuzikira mbala msiza kubachika na mwina abampliza mbitibi ya mwenja uro tuwebaza chitafe tonda na mama na mgereka wepo ni wajaja fe mbitibi ya mwenja unate kwa kadeka nuketulimu ako kuchisupa kwensi ya fe ya mwanda wepo ni ya wiru Katonda tude mwanda mwanza ramsa Katonda tude mwanda mwgue nga Katonda yetu ngerede uri wadembe okubuza mtumago ukitaka nyala bigambo vyo gendo ukubira ngo uririza so wisure mguruka oyonge yono bulamu bwobo bikozese okubira ngo zukusa amazima aga kutudem alina okubira nga tu tutandika ebaruwa ya kadekano okuva mu kachiko aka magezi saba tukole ekikowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangala ekyeru mu kamwa atenga ofurumia ate ekizikizera mu kamwa ingiza ekitangala ekyeru Furumi ya chizikiza ingize chitangare cheru. Furumi ya chizikiza ingize chitangare cheru. Furumi ya chizikiza kwata kumtima gori zengkuba yomtimago. Umtimago yeye kari omoyo mtu kufere saburio etu kufu umagaro motu de. Umagaro wa tewaja wano kuberanga okore ya guru. Echukula cheche dada chitu de umuguru. Kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira amazima ge era amazima ga kufuula ab'eddembe ensonga lwaki muganda waffe mu byawandiikibwa agamba nti taata ngumiriza obampanika nga bwe wampanika okuviira ddala mberebelye ekyama ekiri mu kigambo ekyo abasinga kye batamanyi Nti uobera nga toina choya yana. Irie nse yomoyo. Baku wabuli chintu chona. Mchitegera. So baligeza kwa kulaba nga batute ndi kwa kulaba nga. Tudda mkada kakati no kubera nga. Ojamu kubera nga bulichisera. Wasaba uma, wasaba mkazi, wasaba mkasajia, wasaba chino. Bulichisere chembere yo kubera nga bulichisera kusaba, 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 kusaba. Buli wobera nga toina choya yanira. Mubwa Katonda po. Dena teke kasera wobwe wabiyo na. Kumutende logo moyo. Nyesi changu tuki bwako. Kubanga oitia. Bakuyisa mu bigezo ebyenjawulo okusobola okubeera nga otuuka ku mutendera ogwo wewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusiza kumwe na abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe abagalwa Katonda buli kiseera abeera azannya naawe buli katikitiki k'olunaku lwo omwagalwa tunuulira Katonda mu by'omuwendo Tunulira Katonda mumpulira eze zitudde mayenga ga waguru. Obe mpulizo. Tunulira Katonda eri ebirungo ebi ebikolwa byonna. Ojja musangayo. Mishitegera. Omwagalwa. Kizibu kubeera nga olaba Katonda mu bintu ebikwatibwako. Mishitegera. Ngane wankubadde ebintu bino bikolebwa mu kintu kyekimu bikolebwa mu lufufuggo lwa Katonda eranga buli kintu kyonna kikolebwa Katonda eranga ebirungo bya Katonda bibeera endabirwamu ebintu ebyo byonna byoraba ne byotaraba abagalwa mutunure ku byomuwendo ebyo byagaba oba kibugumikirize oba kuwanirira oba muyika oba sanyo ojja kusanga omuwendo oguba gutudde mukwe mu bumba eyo ba ekibeera kibumbiddwa mu nsi yo omwagalwa gezaako kulabanga otunuulira empulize zitudde mitendere gya waggulu zijja kuyamba okusobola okubeera nga olaba endabirwamu eyo eri abantu osange Katonda eyo
Noonyeza Katonda mu kwagala mu kisa. Mwa mukuseka musanyu mu buyiiya. Eyo jojo okubeera nga osanga Katonda. Noonyeza Katonda mu butonde. Ojja kulaba Katonda nga ayitimuka n'obulamu bwonna. Ng'ayitimuka buli wamu na kintu kyonna. Ng'atambulira mu kwebonga kw'amazzi. Mu nnyanja n'emigga. Mukitegeera bagalwa. Munoonye ebirungo. Munoonye eby'omuwendo. Munoonye empuliza ezo ezitudde waggulu. Mujja kusanga Katonda ng'azannya wamu nammwe. Era ng'ali bumu wamu nammwe. Era mutegere nti atambula wamu nammwe buli kadde. Ng'atonda obulamu bwammwe. Mu buli kintu kyonna. Ayita mu buli kintu kyonna. Ayita ne muggwe. Buli kinnoomu ku mmwe. Abaagalwa. Katonda si kye kintu eky'okugereesa nga we muzze mu lowoozo oba concept. Nedda. Katonda ali wano na buli wantu wonna. Katonda ali mu buli kintu kyonna. Mukitegera. Katonda mukadde kano w'oli abeera endabirwamu ey'ekkubo n'obuwunde obw'enjawulo mw'ebyo ebirabisebwa. Mu budde obwa kaakati kiba kitegeeza nti Katonda ayina w'ali. Mukitegera. Mu bbanga eritaliimu kantu buli kintu kyonna kiba kituddemu mayengo. Agali mukadde akaakati. Era nga gagattaganya buli kintu kyonna okubeera nga kidda mu bumu. Abaagalwa, muno mwe mutudde amaanyi agatakoma ag'obwa Katonda. Okubeera okwa Katonda buli wantu wonna. Mukitegera. Era ng'atudde mu buli kinnoomu ku mmwe. Mu ngeri eno, weebuuze, osobola otya okubeera nga osanga Katonda. Omusanga ng'otunuulira eby'omuwendo, ebirungo n'empuliza ezo ezitudde mu mayengo aga waggulu mu buli wantu wonna. Buli w'olaba ebyo otegeera nti Katonda w'ali. Mu ngeri eno mutendeke amaaso gammwe okubeera nga gatunuulira ebirungi. Mukitegeera? Mutunuulire ebirungi. Kubanga bye bibeera ebirabo byammwe, bye bibeera bisigiddwa mu ngeri gye mutamanyi. Mutunuulire ebirungo. Empuliza ezo ezitudde mu myaliro egya waggulu mujja kusanga Katonda ng'ali mu buli kintu kyonna, mu buli wantu wonna, era nga yeebonga wamu nammwe. Mukitegeera bagalwa? Mujja kulaba nti temubeerangako mwekka, kubanga buli kiseera mwebonga wamu ne Katonda wammwe buli kadde. Buli kiseera mutandika okubeera n'obulamu obulungi. Kasita otandika okubeera nga otegeera ekyo. Ojja kutandika okubeera n'obulamu obulungi buli kadde. Kikusobosoza okusobola okubeera nga ozannya omuzannyo guno. Nga ogezaako okulaba nga olaba ebirabo ebyo eby'obwa Katonda ebikwetoolodde. Era osange Katonda ng'ali mu buli kintu kyonna. Abaagalwa, mujjukire buli kinnoomu ku mmwe ayina buli kintu kyonna kye yeetaaga mu nda yammwe. Kino kiva mu ngeri gy'obeera endabirwamu ey'ebyo w'obeera ng'osazeewo okubeera nga obitonda okuva eri ggwe. Byonna biri mu nda yammwe. Ebirungo bye mwetaaga biri mu nda yammwe. Mukitegeera? Mumanye nti kwa Katonda atudde mu magezi ag'okwagala, oba mayengo ag'okwagala, mu magezi agatakoma. Atudde mu bumalirivu. Atudde mu bwerufu, awanirira, atudde mu ssanyu, atudde mu bulamu obw'okubeera endabirwamu ey'obulamu obwo obutudde mu ndaawo na buli kintu kyonna. Ng'abaana b'abantu mwagala okubeera nga mulonda endabirwamu eyo.
era muyina okubeera nga mugironda kwembeera mwetaaze mwebeera mwetaaze naye obutonzi bwo buli kiseera bubeera mu ndabirwamu eyo obutonzi buli kiseera ndabirwamu ya Katonda naye mwe ng'abaana b'abantu muyina okusalawo muyina okukola okusalawo kubanga muyina eddembe ly'okwesalirawo eri abaweebwa mu ngeri eno kola okusalawo okubeera nga olaba Katonda mu ndayo oba nedda tewali wakukaka atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe Katonda ne maama namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda munze alamusa Katonda atudde munda mugwe akome